الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده محمد صلى الله عليه وسلم. omulabi waffe olwaleero ku Al-Mimbar hadithi yaffe gye tuleeseeyo olunaku twongera okujjukiza nti owekitiibwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ye yajja n'obulungamu bwe tutambulizaako obulamu bwaffe buno obw'ensi. Ensonga zino yagamba mu hadithi ya Ibn Umar radiyallahu anhu, yagamba nti thalathun muhlikatun, ensonga ssatu zizikiriza, wa thalathun munjiyatun, n'ensonga ssatu ziwonya oba zitaasa omuntu, wa thalathun kaffaratun, n'ensonga ssatu zisonyiisa omuntu, wa thalathun darajatun, n'ensonga ssatu zimusitula amadaala. Era nga mu paati yaffe eno esooka njagala tulabe ku nsonga ssatu ezizikiriza omuntu. Yagamba nti fa amma muhlikatun, ensonga ezizikiriza omuntu, fashuhu mutaa'u, ensonga esooka omululu omugondere, omululu omugondere. Yaani ffenna tulina omululu, naye kasita ogondera omululu kikuleetera okuzikirira, yaani otuuka okululunkanira kyonaamalawo n'ekyotaamaleewo. Era omuntu awangaala mu nsi muno ng'alina omululu, ebintu bisatu tabiwona. Ekisooka okutawaana n'edduniya, ate waana nnyo mu dduniya muno. Ekyokubiri okweraliikirira abanakungi, kubanga bingi byalulunkanira okufuna naye ng'ate oboolyawo tagenda kubifuna. Mufo ky'okusiima ebyo Allah byamuwadde, kubanga omuntu yenna alina omululu tabeera na kusiima mu mutima gwe. Ekisembayo ekyokusatu, omuntu alina omululu kyabeera nakyo mwana wattu akola nnyo loosi, kubanga ne waba atandise ka bizinensi alowooza nti kate aka neighbor ke kakola ennyo okusinga akake, n'ayonoona ebiseera bingi ne ssente ze okwonoona aka neighbor, ekimuleetera okubeera nga n'akake oba oliawo kwonooneka. Ensonga ey'okubiri, nsonga ezituleetera okuzikirira, yagamba sallallahu alayhi wasallam, wa hawa muttaba'u, okugoberera obwagazi obw'omutima. Allah jalla jalaaluhu yagamba mu suratu Abasa, omuntu yenna mu makulu gaayo yagamba nti omuntu yenna, wa amma man khaafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa, omuntu yenna anaatya butya bw'anaayimirira mu maaso ga Allah n'alinnya ku bwagazi bw'omutima gwe, n'alinnya ku bwagazi bw'omutima gwe. Ekitegeeza nti omuntu yenna anaazikirira mu nsi muno agoberera nnyo obwagazi bw'omutima gwe, buli kyalaba akyagala, buli kyalaba akyagala, yaani omutima gwe kye gumugamba kyakola. Ekigambo ekyokusatu ng'era kye kisembayo mu paati yaffe eno, wa i'jaabul mar'i binafsihi, okwenyumyako. Ffe twakola kino, ffe twakola kiri, ffe twakola kino, ffe twakola kiri, nze nakola kino, n'atuuka ku ddaala nga takyasobola kwennyonnyolako, wabula ng'agamba bibuuza abali awo lwaki, kubanga ayagala okwenyumya n'okwesoma. Bannange, ensonga ezo ssatu zizikiriza omuntu mu bulamu buno bwe tulimu. Barakallahu fikum. Salaamu alaikum.